Kuliko abasajja nakulabyawo nga bakutwala nga tolinnya. Balabika oba babadde baagala na kututta busi. Naye bibaawo. Ofa ki n'ekiweewa? Kiweewa tetulina nnyo kye tufa nnyo. Wabula by the way nsaba abatulaba bonna ku TV nze bampita omukunja atasera. Abantu abalinga Gerald Kiweewa, Fiina Masanyalaze n'abantu abalala bonna bonna abeeyambisa covid period n'ogenda n'obba ssente zo n'ojja n'eno mu ghetto wansi gye tupoowa n'akatono ennyo ke tulina nako n'okatubbako n'okatwala olw'okuba ng'omanyi nti ogenda olina emmundu nnyingi nnyo ezikwetooloola. Let that drama stop with immediate effect. Dulaamu oyo taddamu okubeerawo. Mbeegayiridde bwegayirizi. Kiweewa bwe baamala okutuwa 1,000,000 General Salim Saleh, Gerald Kiweewa Mwe baani? Ekibiina nga bakiyita bannansi na kati kikyaliwo yekyo ekyazze ku siteegi nga bambadde ekyambalo kya Uganda mbu bazze mbu kukiikirira Uganda mu Mayanzi Award. Bwe bamala otuwa 100,000,000, Kiweewa zonna n'alya ssente ezo nga tatuwaddeeko yadde ennusu ekikumi. Mu kutusasula n'akwa n'aleeta abayaaye be ne bakuba abaana emitwe ne bagyasa. Abaana bali eyo wansi mu ghetto baasirika ne bagamba ensi katugiveeko. Kiweewa amaze okutujolonga bw'atyo tukomyewo mu ghetto tutetenkanya twetandike. Fiina Masanyalaze n'ajja n'aleeta Wuma, Wuma, Wuma nga bakozeemu Wuma Sacco. N'ajja eno n'atuwandiisa n'atugamba ngenda bawola emitwalo nkaaga nkaaga naye nga ku mitwalo nkaaga okomyawo 1,018,000. Nze mwennyini kamwa koogera n'abaana bangi abali voiceless basajja battu abaava ku nsi n'agamba kanzire ku muti yeewala ebizibu ebiddako. Nakwata 1,018,000 ne ngisasula back ku ka bizinensi aka covid akatono ennyo ak'eno mu ghetto. Ssente bwe namala okuzisasula ne nkubira Fiina Mugerwa essimu ne mmugamba ssente nzimazeeyo nsabayo ka looni nnyongere nneesitule n'aŋŋamba kubira maama Halima Namakula. Ne nkubira Halima Namakula n'aŋŋamba kubira Papa Luki. Ne nkubira Papa Luki n'aŋŋamba kubira Anson Baliruno bulijjo gw'osindikira ssente. Ne nkubira Anson Baliruno, Anson n'aŋŋamba nalinye ennyonyi siri mu Uganda. Buli omu n'atandika kunzannya kandolindoli nga we bankuba paasi buli omu ansindika wa munne. Mukadde ako kennyini nga tukyali mu maziga bwe gatyo ge mutukaabiza basajja mmwe nammwe bakyala mmwe abakulu abeeyita ab'ebitiibwa abakutte eddoboozi lyaffe ng'abayimbi ne mugenda ne mugamba abakulu nti abayimbi baatutumye tutegeke Janzi Award. Let that comedy stop with immediate effect. Kati Kiweewa ki ekyamukwasizza amataayi? Biri ebintu bibiri. Ekya ssente 100,000,000 ze yatubbako oba oli awo nali namusonyiwa. Naye we natuuse ku mukolo kyankubye encukwe Gerald Kiweewa n'akabinja konna ak'ababbi okujja ku siteegi nga bambadde ekyambalo ky'eggwanga nga bambadde nga kiriko Uganda flag. Enkola y'okwambala Uganda flag nga obbi abaana b'abantu obakubye n'obakuba bali mu ghetto bakaaba bafa n'ojjira mu kyambalo ky'eggwanga nga gwe weefudde patriotic nnyo nti okiikirira eggwanga. Let that comedy stop with immediate effect. Naye wamuggyeko omuzindalo wamugambye twagala ssente zaffe ze watubbako eggulo. Yes. Ssente gw'obanja meka? Zonna tewali tebatuwa yadde ekikumi zonna zaatuwadde ffe ebirooto byaffe si bingi nti twagala bintu bingi ku 100,000,000 teyatuwaako yadde ennusu ebibiri. Zonna ssente yazibatika mu kamwa n'azirya n'oyo Kaganda Robert Namaliri eyankubye kaati ya lifuti. Yes, nabaddeyo ekiro nga ndi ku kitanda nga obwongo bukomyewo nga mbiraba. Obuvumu wabuggyewo obulumba Kiweewa ku siteegi? Tulina abantu be bayita abagunjufu. Kati abantu abagunjufu bayita ffe ab'omu ghetto okubanga tuli bawunvu tetutegeera. Janzi Award we zaabadde zitegekebwa amagye agaayitiddwa mangi okusinga abantu be baayise. Era baagaba kaadi ne email nga bw'oba tolina bintu ebyo tosobola kuyingira. Era baategese Kololo ndowooza baabuzeeko katono zitwala mu State House gye bandizitegekedde. Bwe mwabeera nga mwabitadde awo ne njija ne nnyingira nga temwampa kaadi temwampa yadde email. Nsaba mukozese emitwe gyammwe mutegeere nti okubeera eno ne tubeera abantu abo bakozesa advantage emu. Bo bamanyi nti abaana ba ghetto bwe baba banywa enjaga mbu buli kadde tuba tetutegeera. Kati wayingidde otya? Nsaba buli omu akozese bwongo bwe ategeere engeri gye nayingidde. Kiweewa wasemba ddi omulabako? Kiweewa nasemba mulaba nga ngenze ku kivvulu kye nabadde nakyo e Tanzania ne Ssuuna Ben. Lwaki tewamubanjiza eyo ssente? Namusangayo ng'ekivvulu kyaffe kituwuuba ng'ate naye ennaku ye emuwuubira eyo. Ne ŋŋamba katukube endongo yaffe tuleme siwuukira mpisa ku mawanga naye nga twali lwali lugenda koyeza Tanzania. Oba gwe ne Kiweewa mwabadde mutegese nga kabadi because mwalabye ab'eggulu ababawa ssente abamu babaddewo awo ne mugamba katukole nga akabadi batuwe ssente endala. Tewaliwo like as in ffe abaana ba ghetto tetuzannya bubadi. Nga gwe ne Kiweewa mwabipanze nti nja kujja ku stage ojje onkwate. Nze ndi wa ghetto Kiweewa si wa ghetto tewaliwo kyetusobola kupanga. Ekituufu kisigale nga kituufu omubbi abe mubbi wabula bantu mwe tubegayiridde mutute tukube endongo yaffe. Nja genda yonna gye ngenze oba Masaka oba ngenze Bukunja oba ngenze wa ntegeke akavvulu kange ne wenaaba nsabye 2000 bbiri zimmala osolovinga ebizibu byange okusinga okutugamba nti mugenda tusakira naye nga musakira mbuto zammwe nakujja ate mumaze okubba biliyoni zammwe ate ne mujja neno mu ghetto gye tupowa n'akatono ke tulina ne mukatwala. Fina amasanyalaze watwala kapito wange yenna miliyoni emu emitwalo kumi na munaana ozirina oziterese. Akabadi ke nasembyeyo okulaba nga Big Eye avuddeyo mbu agobye Fina masanyalaze n'agoba ne Paparuki ne Alima Namakula ku boodi ya Wuma Sacco. Alima Namakula ne Fina Masanyalaze be mbadde nninamu essuubi lyange lyonna bwe baba Big Eye abagobye, Big Eye agenda kumpa ssente zange. Katonda amaze okunziba sitaani azimpe. Okuva Covid ono we yajja. Kati, kati, tusale story short. Kati, kyewabadde onoonya wakifunye? Tuyinza okuba tetunnakituukako kubanga abakulu bateekwa okuba obubaka tebwabatuuseeko bulungi olw'okuba nti amagye gaabadde mangi okusinga ku bantu gayanguye ne gayamba kubanga nabadde njagala Kiweewa mmukwate olubuto ndutunuze mu lwa Fiina Mugerwa bonna mbawanike mu bbanga Salim Saleh abalabe ne General Museveni bategeere nti amaziga ge bakaabizza abayimbi n'eggwanga lino gamala era bategeere nti bw'oba obba ssente zo bbiriyoni zo ffe tetukulinaako buzibu naye tomala kubba ziri n'ojja n'akatono ke tulina mu ghetto n'okatuggyako. Kati wavudde awo twakulabye bakusikasika ki ekyazzeeko? Bwe twavudde awo kati baatufulumiza amagye ga eŋŋuumi yabadde awo nabadde sibitegeera kubanga kyolina omanya panki nze nabirabye nakiro ku ssimu nga nzize engulu saazaadde nga 9 nga ndi ku kitanda panki Ng'oli mu ddwaliro lyawa? Nabadde eno Makindye. Panki bali kuba nabaze bankubye target 12 bo babadde bangi target ziri entuufu then nze ne mbakuba 8 kati kiba kitegeeza eno balinayo ka balance ka 4. Terunaggwa olutalo. Tombuuza ebyo nze nkugambye eyankubye waliwo oyo omuvubuka bamuyita Namaliiri promoter Namaliiri Kaganda Robert Bamuzaala Mukono, mukunja munnange, baali bo baali bakubi ba butayimbwa eyo e Mukono. Ye yankubye up, ye yankubye lefuti eyo nga ndi ku siteegi era yabadde ekigendererwa kye nfe lumu bino ensi ereme bitegeera nti byonna bihapeninga mu ggwanga Uganda. Kati bo buli we balaba ng'ovuddeyo ensi etegeere amazima, waakiri akuggunda n'ofiirawo n'osirika biri n'ofa nabyo. Kati yeyo upper gye walabye eyo left eyo. Kati kye wayagadde tewakifunye, ki ky'ozzaako? Sirika. Sirika bireke. N'ekirala olinga ayogera nti be babbako ssente, Kiweewa be yabbako ssente mwali bangi. Nga twalabye omu ggwe wekka, banno baliwa? Awo waabaddewo abaana abawera ekkumi n'ababiri. Njagala okukugamba omukolo gwategekeddwa ogwo gwe bayita Janzi Award. Okugendayo bo ababbi nga bo baategese akantu kaabwe era kwe kugaba kaadi ne bayita n'ab'amagye nga bangi okusinga abayimbi nti balina kye bakukusa. Ky'olina okutegeera ebbanga lye tumaze nga tuli mu mayumba nga tetukola waliwo bannaffe abakifunamu ennyo nga yafuuka bizinensi yaabwe nga bwe bugagga bwabwe era nga gy'emirembe gyabwe era nga buli lwe bafukamira ku maviivi okwogera ne Jjajja Godfrey bamugamba abayimbi tebalina kuteebwa. Mukunja, mwali bangi ababadde babanja Kiweewa naye twakulabyeko weka ku siteegi, olina kye wabadde oyisaawo gwe ng'omuntu? Kuno no, no, anti nagambye bali bonna bandizze. Naye nkugambye kaadi zagabibwa babale. Wali wabadde ng'okuyitawo sagala kunnyonnyola nayiseewo ntya. Gwe nakugambye nti nze mmwe munsi ffe mmwe ababeera eyo mu upper town mutusinga otegeera, ffe tuba mu ghetto mutulaba nga abatategeera. Nakugambye nti yadde tuli mu ghetto tulinga abatategeera, kozesa bwongo bwo weebuuze amagye gaabadde mangi okusinga be waleese, lwaki nayiseewo? Kati owulira otya kale akasembayo? Ya, banyizeemu zi punch munda mwonna nziwulira zitambula fit, naye era ebyo bibangawo. Kyemmanyi era nja kusettinga fit, life emale edde ku muzuuli. Wagenze mu ddwaliro, ebisale wamaze osasula? Saagala muntu. Kyakubanja. Njagala kasente kange katono nnyo kokka. Nze saagala, nze sinoonya buyambi. I want that little kaman of mine neekolerere, saagala kusabiriza muntu yenna. Fiina Masanyalaze nkugambye eyo Wuma Sako balina miliyoni yange emu 180,000. Gerard Kiweewa yabba 100, azze ku stage ayambadde ekyambalo kya Uganda flag mbw'akiikirira ggwanga ku international level. Kale. Let that drama stop.